Jogambo otya? Njendi. Muli muti eyo? Tuli bulungi mukwana. Muli bulungi? Tuli bulungi. Napa je tuli eno? Banange. Ye. Mulabika bulungi. Namwe mulabika bulungi. Baera. Bali batya. Abaana mwana gwe gye bali tebalina buzibu. Basoma abeeyagala. Nga bw'obimanyi. Naye mmolo otukyaye nnyo naawe olimba. Banange munsonyiwe emirimu mukwano. Ye. Emirimu nagikubuuza bwe gityo. Mirimu gituuba. Muli eyo muyoola. Tuyoola ki naawe embeera y'ennaku zino nga buli omu nnaakaaba. Nkula musize nyabo. Kale ssebo. Mujeebale. Kale ssebo. Naawe jeebale ssebo. Nkula musize nyabo. Nika kati gw'ovaawa kagendera kwe kudda. Sina na kyempa mugenyi wange. Ewa ne Moses embeera zo bazaakula zitya. Walese mujaga temuli yadde akatunda. Tuwalese mukyayi mu fulasika. Kati yonna enkole ntya. Moses. Kambuka muli kati. Nze bye binzigyako. Mumbejja. Nedda mukwano omukyala teyeyisa bw'atyo mu maka. Oli bbawo yakeera enkya n'akuwasa gw'oboggolera bw'otyo ng'akaana akato. Omusajja tomuwera ddala yadde akatibwa mwana muwala. Wira nno gwe mmole. Kati gw'olaba gwe kirungi okujja wano siina yadde n'akajuyisi k'enkuwa. Mukwano omusajja ye yakeera enkya n'akuwasa tolina kumuyisa bw'otyo mukwano. Omwami si alina okukamula juyisi gwe nnyina okunywa. Kati gw'omukyala obuvunaanyizibwa bwo ki? Omuboggoledde nze jjukira kati ndi mugenyi bambi aba aswala. Omukyala teyeyisa bw'atyo. Golooza bakazi bameka banoonya abasajja ababawasa nga tebabalaga. Funya chance ofunye omwami omulungi bw'atyo. Omuyisa bubi bw'otyo. Nedda mukwano. Wulira nono. Kati nga w'olaba Moses oyo bw'afaanana. Asobola kujjawo omukyala afaanana nga nze. Ogambye. Ayina n'obwongo obufuna omukyala afaanana nga nze bwe nnyirira. Gwe yakujja wakyolowooza gye yakujja tasobola agenda n'afunayo omulala. Abakyala bangi abalungi abanoonya abasajja naye nga tebabalaba. Ajja kusanga ow'empisa ezo ezitamanyizizo osange weesange nga olina mukwejjusa. Oba okiraba nga tokyalina na chance emufuna ng'agenze amaze. Nkubuulire oyo talina bwongo bw'asobola kufuna. Kunoonya mukyala afaanana nga nze. Nedda mukyala. Sooka ontunuulire bw'enfaanana. Okuva ku kagere mpaka ku mutwe. Nedda ekifuga omukyala ziba mpisa. Empisa bye biki? Bwe bufumbo maama. Nfumbe. Mukole nnyo empisa. Leba nnoli agaaso otanunuulizaako ki guna bisanda byo. Bino tebikwatako byasonyiwe kirabe nno wekitunula. Kyekibi kyonna kiddugavu kiringa enkobe. Naye mukazi wate oliko ekimwa. Kati ogenza nga tyonna gw'okyasamizaako n'osalawo olumbenze. Nze nno simanyirwa totawaana okummanyiira. Totawaana manyira kali akasajjako. Nze tonnyingirira ndi muzibu nnyo. Kozi mwanoonya kunfunamu. Kale nno nkubuulira ekikazi gw'oli kisiru wano baali bakiwasa baakireetera ku booda. Ky'ova olaba nti nno gwe ofumbirwa ekisajja ekyambala ebisikaati kale gulabe. Nnyabo tofa ku musajja wange. Gwe weesimye n'ekyo kye watuuza mu ddagala. Kyonna n'okisookinga. Kisajja kyaffe kyalimu edde akanga akategeera edde. We kati. Oba bantuuzeemu bantuuzeemu. Ate gwe kakazi gwe sirika. Gwe tolina yadde akategeera bwe kati. Omusajja ategeera n'okwata leesu ne weesiba n'okukabira wansi. N'otandika okunyiga emmere. Mubasooka abasajja banongo bagamba otya? Mikola njagala. Nze laavu ye nzita. Mwe temumanyi laavu. Busirikire oba. Munzigyeko olugambo lw'emizigo. Ate ani alikusinga obusiro? Nze buli kyekola. Ebigezo kisiba kabalaza kikeera bukeera. Bwekyo. N'agamba ki wano? Wangali okuyomba n'aba. Kati okola ki? Bano nabo bantu bakudda ku lubalaza mbooyogera nabo. Bano bantu. Kati kola bw'oti. Mpitako. Ongulira obuyinza gye wabujja okudda ku muzigo n'oyogera n'aba. Kale musirikeeko buli muntu addemu kazigo ke. Wama bebi tofaayo ne banaatwogerera gwe tofaayo. Kisa kye kimu. Buzibu buno bannaabe.